Omulimu guno gukoleddwa Minisita w'ebyobulamu Ruth Acheng n'omubeezi we Hanifa Kawoya. Minisita w'ebyobwegassi Kyayune Haruna Kasolo ssaako ababaka ba Paalamenti okubadde David Kabanda ne Theodore Ssekikubo. Bano basoose kugenda awagenda okuteekebwa eddwaliro lino ne batemawo evvuunika eritongoza omulimu guno kosa n'okusimbawo omuti. Eggye lya UPDF lye lyakwasiddwa kontrakita okuzimba eddwaliro nga yinginiya wa disitulikiti y'e Ssembabule Konde Stanley agenda okubeera kalabaalaba era agambye nti eddwaliro lino ligenda kukolebwa bulungi kuba lisuumuusiddwa. Tuzze okutema evvuunike lyalyo. Twagala oku upgradinga eddwaliro lye tubadde nalyo Lwebitakuli Health Center 3 tugiteeke ku level eya Lwebitakuli Health Center 4 yambukeko ku level. Minisita omubeezi w'ebyobulamu Hanifa Kawoya ayanjulidde abantu kontrakita w'okuzimba eddwaliro lino era n'asuubiza ng'omulimu bwe gugenda okuba omulungi. N'ayongerako nti ng'olunaku bwe yayagadde abakyala balwe yagaliremu era nabawo obutimba bw'ensiri ne Mama Kits. Afande mwakasooka mugamba nti bye tukola nga gavumenti tebitereera ye kontrakita. UPDF ye kontrakita. Kitegeeza nti kyonna kye tugenda kufuna kigenda kuba kya muki? Kya mutindo. Ntambudde ne mukama wange ate muganda wange minisita wa herese. Bakyala olw'okusanyukira ebyobulamu gavumenti byebawadde okwejja mu bwavu okukora n'amaanyi okutuwa ssente z'emyoga tetukuza women's day tukuza olunaku lw'abakyala okusinziira ku byebakoze. Abatuuze basanyusa olw'okufuna eddwaliro lino ne basaba baminisita bano bateeke eddagala mu malwaliro kuba kyekimu ku kizibu kye balina ennyo okusa n'okutindiga engendo empanvu okufuna obujjanjabi. Journalist Chen watuukidde wano mu Ssembabule olwaleero ne Hajjati Hanifa Kawoya banjirana baminisita ababiri ab'ebyobulamu nga mu Ssembabule district okuva mu December mu malwaliro ga gavumenti okuva ku health center tupaka kati health center fo temuli yadde panadol. Tetumanyi kizibu kiri ludda wakati bwe tulaba ku Journalist Chen tulowooza nti ebyobulamu byonna biba biweddeyo naye watuukidde Ssembabule nga temuli yadde panadol. Tuwa dino kusomoza kuna tulowooza nti bwe tunaamala okufuna health center fozi tujja ku tufuna obuzibu nti amalwaliro amanene gatuli wala tugeza nga Masaka tufuna ebyo nga bibeera biwanvu nnyo singa omukyala oba abadde lubuto mutuufu nga yeetaaga okulongoosebwa okumuvuga okutuuka e Masaka kituufu kibadde kitubeerera nga kyawala nnyo. Dr. Muonge Robert akulira eddwaliro lya Lwebitakuli Health Center 3 ategeezezza nti babadde n'okusoomoozebwa kw'obutaba na wantu wagazi kw'ossa n'okubeera ng'omuwendo gw'abakyala abamu bafa olw'okuba bwe babasindika mu malwaliro amanene bagenda okutuukayo ng'amaanyi gabawedde olw'olugendo. Naye ebisoomoozo bye tulina abasawo bakyali batonotono namba temala netugezako ntuko kyala sipeesi ntono nnyo olina ekizimbe kimu tebajja batuweereza ekizimbe ekyokuma hentwod naye lala nga tukola ki tukyalina sipeesi eyo ekyali ntono senta kudisitulikiti tulina ntambula naye kati bafunye senta fo so tujja kufuna ne ambulensi nyo tuba tulina ntambula tamawala nga baliwalako ogenda lifalinga Masaka ligenda lifala sipiti oba Ssembabule senta fo oba kyazanga mu Lwengo disitulikiti wali antondo wa sipiti. Minisita Kyayune Haruna Kasolo agambye nti gavumenti egezezzaako nnyo okulwanyisa obwavu era n'essaawo enkola nnyingi ng'emyoga parish development model n'ebirala naye tamanyi lwaki abantu bakyalemedde mu bwavu. Emiliyoni 10-10 nazo zigenda kujja mu byalo mu miruka gyammwe sente ezo nazo zakozesa abalabu baziza n'abalabu bakola ki ate gavumenti bwebongeramu so mbeegayiridde bannange muvi gavumenti gyereese entandikwa gavumenti n'ereeta pulogulaamu zino zonna nadizi sente z'abakyala sente z'abavubuka naye obwavu ne busigalawo mwagala tutukole kiffe